بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أفضل الصلوات الله وسلامه وبركاته عليه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبارك وتعالى أبكرون غباتشات ريزا يمزين دارو baji zitoyibu zitoyuba kikisi majidira kutemu katono wano fataha Allahu alayhi alhamdulillah wa bihi nasta'inu wa ba'da. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumewaza ekitiibwa Allah tabaraka wa taala akyatuwadde obuwangazi ennaku z'omwezi 16 mwezi gwa Rajab, ennaku ebulambale bubazi tugende mu mwezi ogwa Ramadan. Tuzayo mwezi gumu omujuvu oguyitibwa Shaaban. Tuina nga bwe twakkaanya nti bwe tunaagenda mwezi ogwa Shaaban tujja kuyimiriza kitabu Nikah, tutuneko ku ahkamu shahru Ramadan al-mubaraka, amateeka g'omwezi ogwa Ramadan al-mubaraka. Jukira nti omusomo guno guzimbibwa ku irimu ya fiqhi. Bwojja mu dalasi eno bwozze kusoma fiqhi. Fiqhi kyeki mu Luganda? Kutegeera, si kukwata. Emisomo bwe tuba tusoma irimu ya fiqhi departmento, tulina hadith, tulina Quran, waliwo busanga bahafidhul Quran, tulina tafsiri, waliwo busanga bavunuzi ba Quran, tulina sira ebyafaayo, tulina tarikh n'emisomo emirala. Niyo omusomo gwaffe guno twakkaanya essira libeereku erimu eya fiqhi, okutegeera amateeka g'eddiini yaffe y'obuyisiraamu, olutegeero lw'omunda. Waliwo okumanyako emitwe, era nga bw'okimanyi nti omubbi sharia eragira mutemako mukono, naye nga bamuleese ne bagamba nti wuyo tusomere amateeka galannamye, oyinza obutamutema kubanga tumanyi bukakuliza obuki obulina okujjula atemwe. Batema guluwa ku jombi, gwa ddyo gwa kkono, batemera wa mu lukokola, mu kisekeseke, mu kibegabega. Kati okutegeera obwo bonna bonna emisososo gyonna egyetaagisa kibayita alfiqhi. Ebisinga tumanyi mitwe nga bulaba mitwe gy'amawulire bagisoma ku leediyo, basatu bafudde. Wa bafudde ki? Kyekireese ekyo? Babadde bakola ki? Oba tubitegedde? Era abasiraamu basinga obungi ffenna amateeka g'obusiraamu tumanyiiko mitwe. Omwenzi bamukuba mayinja naye nga omugeri era nnamya. Bamukuba kibooko kikumi naye nga omugeri nti kira nnamye ekyo ekikumi. Kati kibaita fiqhi kwe kutegeera amateeka gano mu ntegeera enjawulo. Bw'oba otudde nnyo mu ddarusu zino ojja tuuka ekiseera ng'osobola okumanya abasomesa mu maaso nti wa fiqhi, oyo wa hadith. Osobola otuuka ekiseera ng'eddakiika zigenda okubeera 5 ng'obadde omutunulidde bw'oti ng'omuwuliriza ng'omanya mu department mwagwa. Naye ekyo kyetaagisa kaseera n'omanya nti aba fiqhi ensonga zaabwe bazikwata bwe bati, kubanga enkwata zaawukana. Aba hadith balina enkwata ya njawulo engeri gye bakwatamu yirimu. Ekyo kkirizo baganda bwe kiri, kubanga n'abaatusookawo balongoofu bwe bati bwe baali. Ba Bukhari rahimahumullah enkwata ye ate teringa ya Imamu Malik rahimahullah. Muslimu enkwata ye teringa ya Imamu Shafi rahimahumullah. Bawukana engeri yekwatamu amateeka g'eddiini eno. Wiki ewedde twatunulira ku mikolo gy'obusiraamu egikkirizibwa n'egitakkirizibwa, naye waliwo gye talekayo nga tegikkirizibwa. Jukira nti tuli mu Babul Waliima, omulyango ogwogera ku mikolo, ekijjulo, embaga,
akabaga obubaga buba bungi era nga bulina munasabati mukhtalifa emikolo egyenjawulo. Waliwo omukolo ngaozadde omwana baguyita aqiqa, ako nako kabaga. Waliwo akabaga akokumala okusoma nako kabaga. Naye twannyonnyola obubaga shariya bwemanyi, shariya bwekkiriza. Netunyonyola obubaga bwe tukopa ku bayudaaya. Allah batugamba nti walan taruda anka alyahudu wala nasara hatta tatabia millatahum, abayudaaya abo tebagenda kusiima wadde abanaswara mpaka ngaogoberedde byebakola. Era oba obyettanyira batera nnyo okwagala. Ekikulu ono omusiraamu ono mulongooseemu tali nga bali banne, ali civilized ngaomanya nti ogoberera byabwe. Kasi owulira nga akikugambye omuyudaaya ngamba omuyudaaya mba ategeeza batasoma ddiini ya buisiraamu, tolowooza nti abakusiimyeko diini oba kusiimye kugoberera byabwe. Waliwo emikolo gye twakoppa mu kiyudaaya ng'omukolo gwa birthday si gwaffe. Mukama waffe nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama yamala emyaka 63 yali amanyi date gye baamuzaalirako n'olunaku. Tewaliyo obujulizi n'akatono nti yafumbako ekijjulo n'afuwa kando. Twabikopa mu bayudaaya ntubizza eno. Era naddala ku bakyala luba lutalo lw'amaanyi, omukyala n'ogaana okukola omwana we birthday, omukyala ayomba lutalo. Nombuuza nti enkwata yaffe ey'eddiini ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tuli siriyasi mu kukwata eddiini oba tuliwo obubeezi? Kubanga tuli mu categories, waliwo abaliwo nga eddiini si kikulu, newabaawo nga waliwo abalala ng'eddiini kikulu. Saba Allah teke mbanadamu abatwala nti eddiini yaabwe kikulu eri obuwangaazi bwe. Emikolo egyo gikopewa ku kiyudaaya. Era osanga haaji nga omwana yakamukolera birthday 9 gy'emyaka 9 gy'alina ngaali takolanga aqiqa. Sunna ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kati obubaga buwerako naye embaga gyetugenda otunako eyitibwa walimatul urus, embaga ey'obugole. Akabaga ak'okufumba Quran si katuufu, naye ndoza emirembe gyaggwako kati bakyazifumba. Si ate naabakakati singa bazifumbye balikaleko kubanga bo bagikwata n'agisoma n'ogiwulira nga kyasoma kitegeera. Naye abidde yasomanga tirawa n'agimalako, naye nga n'etirawa yennyini wakukuba biraka nibagifumba. Akabaga ako si kaffe, twakagunjawo bugunja. N'obubaga obulala ngoba jubiri, akabaga aka jubiri abafumbo baludde mu myaka bajuze emyaka oba gibaataano oba 25 bameka, twakakopa ku kiyudaaya. Era obwo obubaga obumu israful amwal wa tabdhir, bulimu kudibuuda nsimbi, kuyiwayiwa nsimbi mbu tukole jubiri emyaka afumbye mingi. Akabaga ak'okumalako omwaka akwanyiza n'okuleetera ogwa mushiriki mbu wekulisa muki mwaka. Tuka maka g'omusiraamu yaguze buli kiriibwa kyonna ekirungi bagenda kwekulisa muki, waliwo akabaga omwaka bagenda tubadde olwanagana, mbadde mulwanagana omwaka gutambula byago. Obubaga bwe twamenya sharia bwemanyi bwe buno, sijja kubuddamu bwonna n'obutakkirizibwa olw'obudde. Walimatu ziwaj oba walimatul urs, akabaga embaga y'okuwasa omukyala eri thabitun fi sunna nywevu mu nkola ya Mukama waffe nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kubanga bakyala be bonna tewali gwe yatwala nga tamuwasizza mukolo sallallahu alaihi wasallama. Era n'obujuzi obugamba nti aulimu walau bishat, ofubanga okulaba nti okola yakabaga ng'owasa. Webanga embeera eganye ng'obwavu bwe buli bungi, gula akabuzi otufumbire akabuzi naye ng'okozewo omukolo, kubanga embuzi yennyama eriwo abantu abatono.
awulimu walao bishati abakugumu ilimu ya fiqh abakugana tiyategeza muyo sallallahu alayhi wa sallama nchi omukolo wekua kuganyo gukole imbaga ngebyo nebyo nebyo biganyi gule imbuzi wajisari nengo kuzeo kabaga ilani bala ganti afdalu laham yawmu walima enyame singo bulunji kuna kule imbaga yeyembuzi enyama yeyembuzi singo bosodo jifuna yega kurwachi nedda ngoruberera imbuzi yechasinze ebisolo byonna mukuba mubaraka emikisa nembuzi yenyini nga mu butonde bwayo ebintu byabyo bikyasinze okuwoma ng'ennyama nga amata singo busanze ng'ensi yekozesa amata g'embuzi mukama waffe nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallama yagakozesanga nnyo amata g'embuzi mpulira mbu wano waffe tekiri mu mbeera zaffe gikama embuzi niye waliyo ate ensi endala nga yo mu mbeera zaabwe ate bagikama naye ng'amata gaayo malungi n'ennyama ebintu byayo byonna mu nsolo zonna zetulunda byanjawuloko era yensonga lwaki allah tabaraka wataala ba ambiya bonna yebateekanga mu bantu abalunda embuzi kama thabata anuhu sallallahu alayhi wasallama annahu qaal ما من نبي إلا وقد راى الغنم قالوا يا رسول الله وأنت وفي بعض الرواية وأنت يا رسول الله قال نعم كنت أراعيها لقرارير أهل مكة نقول يبقى أنبام كما في نبينا محمد صلى الله عليه وسلم تولي النبي النا وكجكم غيم رونزي وانبوزي نانديغا إشي قنبو غنم إشي قيزة انبوزي نانديغا سينبوزي ekigambo ghanam kitegeeza mbuzi na ndiga si mbuzi zokka naam tewaliyo nabbi yenna okujjako nga yali mulunzi wa mbuzi na ndiga olwonna abyogera bali bagenze mu lutalo sallallahu alaihi wasallam mu byafaayo bye yalinga amekamanda ne batuuka mu ddungu nabagamba nti wano we tugenda okutegera omulabe buli omu afuna ebifo tandika okufuna ebifo wano kati baba bafuna ebifo ne basangayo obubala ne balowooza nti buliibwa nga bunyirira ne batandika okulya obwa green ne balekawo obwa black nga bayayanira buli obwa green nabiraga nti aa obwa black buli bwe bwengedde mba mulya ne bakyusa ne batandika okulya obwa black ne basanga bwe bulimu otu nnyo kwe kumubuuza ya rasulla bino wabiyigira wa nabagamba nti twabiryanga nga tulunda nga tuli bato kati abasinga abaali bamuliraanye bamulaba mu bukulu ng'alina rankazi ez'obwannabbi nga tebasuubira nti yali alunzeeko kuki ku mbuzi kubanga mulimu gwa wansi nnyo toyinza gannabbi wa allah ali ku leve yonna nabagamba nti gwombaka wa allah walundako ku mbuzi nagamba nti naam kuntu ora'iha liqarariri ahli makka mbuzi nazirundiranga nga bampa omusaala gwebaita qarariri nga nundira abantu b'e makka omwezi bwe gwaggwangako nga bansasula qarariri qarariri kyabanga kyabugagga bakisima mu ttaka omu kubanga bakozesanga dhahabu ne fidda gold ne diamonds kati ng'omulimu ogwe gwa wansi nnyo toyinza muwa piece ya gold oba ya diamond gwa wansi nnyo nga bwolaba oba ne house gaalo ngaafuna emitwalo esatu mu kifo naye nga tewaliyo omulala yafuna obukadde munaana ate nga house gaalo okusinziira wakolera emirimu gyegyo nam one wa mitwalo esatu oli mubukadde munaana mukama waffe bamuwanga qarariiri nga kimwetaagisa okukola emyezi mukaaga afune aweze ezigula ekkanzu naye ataliddeeko kalaliri ezo bwagenda azigattagatta zisobola okukolamu piece eya gold n'agenda n'afuna ekkanzu n'akyusa sallallahu alaihi wasallam kyenjagaddemu wanu kyekiruwa yali alaga nti ma min nabiyin tewaliyo nabbi yenna okujjako yalundanga embuzi n'endiga zensolo ezisinga okubamu emikisa ekisooka ziyala mangu neziwera mu nnamba kubanga allah ayinza okuwa nga zizaala buna
mukaga bubiri atiterwa okuddamu kuzaala nekkeya yaezo zennyini teba nzibu nga bisolo biri ng'ente ente wokawoka weesula wokka yinoonawo waba wazibu nnyo ogiteeka mu lujja ewaka yinoona ebintu imeji etawanya nnyo ente nam kakati ebiseera ebisinga embuzi eno kyola ne mu aqiqa ng'osalira omwanawo aqiqa sala mbuzi kubanga ejja mu sunna nabi yayigiriza sallallahu alaihi wasallama olw'ensonga nti omwana waffe tumwagaza mikisa tumwetaaza baraka ekirala bannabbi baalundanga embuzi zino n'endiga biri stabon bamanyire okutawaanyizibwa agenda okukulembera abantu bamutawaanye nga yamanyira dda tewali kipya amakulu baalundanga embuzi bafune experience ey'okukulembera abantu ogoza ne bakuwa obwamiri umma ggwe mu mwezi gumu bwomaze obusuulawo obuuza byakusaaga tuli bangufe ne bagamba nti umma iyo gikulemberemu omwezi ogu ogisuulawo n'odduka tetuli bangu ono byokola bimunyumira ate oli bimunyiiza bweyagala okola ebinyumira oli ate onaagenda kunyiiga kanoobuuza nti ngenda bagatta ntya bombi nabbi sallallahu alaihi wasallam nabbi ba Allah baalundanga embuzi n'endiga olw'okuba bitawaanya nnyo agenda okujja otukulembera nga baamutawaanyatawaanya dda gwe byoleeta byonna yabiraba dda tewali kipya ne balunda embuzi bayige rahima okusaasira omuntu yenna buli gyakumya okulunda ennyo gyakumya ekisa Allah amuteekamu nnyo ekisa mu mutima atuka ne kulivu nga tayala kulaba nga musala kisolo kye kimunakuwaza era abo abalaalo baba nnyo n'ebisa yaba n'ekisa ky'amaanyi ensula nze nogisitula nze noginaaza nam ayigeyo saburu obugumiikiriza endiga nga tolina saburu oyinza ogitta kubanga ekutomera nnyo eyagala nnyo okutomera emirembe gyayo giri mu kutomera omwo ate nga ey'amaanyi yinza okukumenya katolina okuba n'obugumiikiriza eno ensi nga tolina bugumiikiriza ogisobola ogiwangalya mweno ensi eno nga tolina bugumiikiriza okuvuga obuvuzi emmoloka n'ova n'ogenda wali ekibuye oyinza okufuna ebivumu nga abantu mukaaga awo bw'otagumiikiriza ojja tutuuka ewaka ng'ozimbye bw'oti owa booda n'akuvuma owa takisi n'akugattako owa kagaali n'ayongera ab'ebigere nabo ne bakugatta oko ate nze ensoberwa baa batambuza ebigere olubeerera ow'emmotoka yabeera omusobya yekka bo tebasala bubi luguudo bw'omukoonerako bw'oti mbuovuga bubi fena ffe abatambuza ebigere naffe tolusitwa mu nsobi naye bo olubeerera tuvunana kiki bannabbi baalundanga ebisolo ebyo bayige obugumiikiriza kubanga eno umma gyagenda okuweereza yetaaga nnyo ngaolina obugumiikiriza bajjayo shujaa obuzira kubanga omuntu bwagenda okulunda mutale emikisa gy'okusanga emisota mingi okusanga agantu ag'obulabe kati olusi mujja kubeefuka mukubagane ekyo kyongera omutima obuzira umma ogikulembera otekeddwa okuba nga olimu obuzira tuyinza kulunda mwaka negugwako n'ogwokubiri nga tosanga nga gogusota gunene oba ensolo enkambwe oba agawuka ag'obusagwa allah yabateekanga mu ttale balunde bafunemu omutima omuzira olw'ensonga nti buli obeera mu ttale emikisa gy'okusanga ebintu ebyobulabe giba mingi naye oba tokikubye nekiyitawo buyisi nekigenda naye okulabaako okuba nti okitundeko bw'oti omutima gwe gwena kyegukyukamu buli ogenda oddingano kitunulako tobanga eyakasooka nze imaamu wammwe omusota sikiini yokka omubiri gwesisiwala okulaba sikiini y'omusota mpulira nga omubiri gwesisiwala guti kubanga gutiisa esooka ntwakugulaba naye kati oli atera nnyo ogisisinkana mutima gwe gwaguma dda n'ebirala bingi ab'ebyafaayo bye batuleetera lwaki allah yakwatanga bannabbi be n'abateekeeyo mu ttale balundenga embuzi n'endiga gye baasomeranga
emisomo gyabwe gyejakulangaki gyejaberanga primary mukama waffe yatandika okulunda nga alina emyaka 7 sallallahu alaihi wasallam navayo nga alina 12 nga primary agimaze yatandika alina 7 navayo nga alina 12 primary agimaze nagenda mu secondary kusuubula ayige enkulagana y'abantu muntu ku muntu mu sente bya supidi mulimu okulyazaamanya otabala mangu oli akubbi akusuubuddeko omusuubuddeko omuguziza n'ebyo byonna byonna Allah emusindika mu bintu ebyo ng'agenda ku training egenda omumugasa ku mirimu gy'agenda okuweereza eri mu kulunda yayigirayo okozesa ekiso kubanga bagendanga n'ebiso ebya security kubanga omusege guyinza okujja nga gwagala kulya mbuzi ya mugagga olina okuba n'ekiso gugobe guteme oba ababbi kati yasangangayo balunzi banne abava ku mitala emirala nabo baleese embuzi ku lunda nabo balina ebiso ne bazannyamu n'ebiso ng'abaana bato bwe babeera kumbe ayigamu skills ezajja okwetaaga mu ntalo mu maaso bw'oba ogenze mu bitabo by'ebyafaayo bakuleetera emisomo durusun wa ibar emisomo n'ebyokuyiga mukama waffe sallallahu alaihi wasallam byeyayiganga eyo nga balunda nga muto naye ng'omugaso gwabo gwonna guli mu bukulu wano ayiga biyiga ayiga biyiga ayiga biyige bigenda mugasa nga amaze okukwasibwa ranka y'obwannabbi nga boleza umma ate ebiryoka etandika omumugasa nga yabitraininga kale no ma min nabiyin illa waqad raa alghanam tewaliyo nabiyi n'okujjako yalunda ku mbuzi embuzi neeba nga kisolo kyanjawulo n'endiga Allah banga kusaasidde n'ofune wagazi ozirundangako zirimu baraka zirimu emikisa mingi okusingako ku bisolo ebirala ebitabo bwabamanyi bawandika ku ngamiya n'embuzi nga balaga al afdal eriwo esinga ku zinnaazo kubanga ate neŋŋamiya niyo tesaaga naye ina ranka ya waggulu afala yanzuruuna ila al ibili kaifa khuliqat abaffe temulaba engamiya engeri gye yatondwamu era nayo eyina embeera zaayo zanjawulo naye era bagenda okumaliriza nga embuzi ate kyakulembedde engamiya ekigifula okuba nti erina naye enkizo emigaso erina emigaso mingi eri omwana adamu transport ate embuzi tesobola kukola nga transport nemala nekola nga ate ekyokulya kubanga era osala nolya ennyama ate nomala ate nonywa amata ati nekuwa sekyulite kubanga engamiya mu bimu ku byerina kizibu nnyo otemula mukama waayo ngaeraba ekitali ku bisolo birala nebobeera mu kiralo kyente oli mu kiralo kyente bakira kiraalo bakigo ekiraalo kyekyente ekisibo kyekyembuzi nga mulimu ente bitaano basobola okukutta nga zina zikutunuulira niye ate engamiya emu bweti mpozi basuka kutta yo kubanga erinamu engeri y'obukuumi mukama wange omwagaza ki kati neeba nga erina enkizo ku bisolo ebirala ebirala bituwa emigaso amata nnyama niye waliwo ate obukendeevu sa ate engamiya yeeyitawo nam eyitawo nnyo era nabbi byagaana okulonda engamiya engamiya tebagironda naye embuzi ogironda n'ente singa obisanga biri bitayaaya naye engamiya tebagironda liannaha taridi lma ye erina obugumiikiza mpaka lwerisanga amazzi ate siba tezigirya siba zensolo enkambwe enjizi ez'obulabe tezigirya so ate embuzi ensolo zonna enkambwe zigirya oba endiga oba ente naye engamiya ku byokulwanyisa byerina ebyobulabe ogirabanga esulo naye mukuba kwayo sulomu mwebeerera shuwa era yensolo esinga okwogerwako mu Quran walbudina jaalnaha lakum min shaairi llah najogerako mu surat hajji afala yanzuruuna ila al ibili kaifa khuliqat najogerako mu ghashiya
ومن الإبل اثنين نمو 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 أنعام نمو أجوجركو الله تبارك وتعالى إينا إنكزو يماني مبتوند بوايو نسافي سيزيزي كوا قومان أدم نيرا كابوزا تكا سيغالانغا كاري وغوروكو كويو وليبي تين دو بكارينا محادثة غانتي أوليم ولو بشات mulimu obujuzi obulaga nti ennyama esingako obulungi ku mbaga yandibadde ya embuzi naye bwe kiba kiganye tusobola okukozesa endala hatta bafuqaha abakugu mu mirimu ya fiqhi ne bagamba wakiri ku mbaga yosala y'akabuzi kamu ennyama endala ebeere ya birala naye ng'embuzi ebaddeko olwa baraka ze twagala mu mukolo gwaffe kubanga embuzi nsolo ya mikisa abaana baffe bana bafumbiriganiddwa babiri tubaagaliza mikisa wani wafe kimanyikiddwa omukodde mba muwankoko jibaleta chechama nyikwa ni ati chandibade chirungi ni mumu ya akabuzi kunyama ye mbuzi okumwagaliza emikisa kubanga nsolo yaki ya mikisa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair tugenda kulaba shurutu ijabatu da'wa fil walima فقد ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال حق المسلم على المسلم ستة وفي بعض الرواية خمسة يبيفون أنه يوم السلام وكم السلام مني بدي بيتان أتي من جغري حديث عندنا نعم بمكاغ بطوغا أنت يبيفون أنه وشبات مزو فوق واجب أنت يشونه تشكري جام السلام مني kikakatako kubanga okimukolera naye mu bintu ebyo mukaaga wadhakara fiiha n'ayogeramu ijabatu da'wa okwanukula nga kuyise ku mukolo okwanukula nga kuyise kabaga okwanukula nga kuyise ku kijjulo naye waliwo obukakkuliza obuyina okujjula olyoka ogende ku kijjulo ekyo ku kabaga ako ku mukolo ogwo atugenze mu bukwakulizo omusiraamu bwagamba nti ewange nnayo akiika saa musanvu jangu tuli emmere kibira wajibu ogendayo kakatibwako ogendayo bweba togende muwe idhar wetondere wayo excuse obadde ompise naye tulina meeting eri crucial bakama bange banetaaga okubaawo na kubanga bwemuwa ensonga oba omaze okuvaamu naye omugamba nti nja kujja n'otalabika nga oluusi tolina na nsonga kyoba okula kiba haramu watugambye ojja kujja netolabiseeko naye nga tonnakutuukaku ebyo byonna waliwo obukwakkuliza obwona akuyita akakwakuliza akasookera ddala antakuna hiya liwalima al awwal fa intakarrara fala tajibu antakuna liwalima hiya al awwal okubanga akabaga kakuyiseeko ke kasoose so si kukaddingana nemuddangayo newunankani naddamu nakola kala n'abayita naddamu nakola kala n'abayita wano kyategeeza kubanga ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam tugamba nti alwalima awwal yawm alwalima awwal yawm haqqun wathani ma'rufun wathalithun riya'a wa sum'a hadithu yajisanga mu sunan abi dawuda yajisanga mu nasa mu ibn majah nayo mweri akabaga kasoso kuyitako ke kali wajibu okubanga okagendako akokubiri owa osaasidde musaasire kumuyisa bulungi akokusatu biba byakweraga naye kyategeeza yomusajja okuwasa omukyala n'amukolera embaga bbiri satu omu so si nti awasa mulala nedda waliwo abagagga n'asooka akola embaga n'asooka ayanjula n'akola embaga n'akola after party n'akola reception nombuuza nti ewai ate luli twajja netuty emere ate ka kino kiki nti eyo reception ate ogenda kuwasa mukyala mulala nti ayooli yennyini naye eno kiki
deception tiriwe tutwajikola ino hadithi tegeza mchalo omu nga gwashakole achayongera ku mikolo ogusoka omukolo ogusoka gwa bakuyiseko obuvunana ugenda yo oba kwanjula nokugenda ko kati ati at reception oba after party anti manyibyo nabya chiyudaya tubakutubikopa kuba yudaya israfan watabdhira nikudibu dansimbi ati Allah tuganti innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin abadibuzi okuvedda nedda baganda ba sitani tukizwa kudibuda akabaga kasoko kuyitako kali wajibu kagendako ku mukolo ogwo ogumu wano wetegereze sugambye nti akuyise akima mukyala wakubiri ekyo kirala naye tugaba omukyala oyo omu yennyini gwakyakolera emiki emikolo tyanti kati abakadde beeri e Rwanda nabakolera omukolo kati atebe Kampala sinabakolera kati tugenda Kampala naye tukole omukolo nayingirawo nagukola kati ate waliwo abomukyalo tebaraba kusanyu lyo nabo katugendeyo ebyo owekitiibwa nabiyo na Muhammad sallallahu alaihi wasallama yakkirizako obubaga bubiri akasooka n'akookubiri akookusatu yagamba nti ako wathalithun riyaa wa sum'a byakweraga na kabampulire nga bwenzirina akabaga akasooka kakkirizibwa n'akookubiri oba omukolo ogusooka n'ogwokubiri egisigadde nedda kubanga ebiramu kabandabe akakwakulizaako okubiri omuntu ono okkuyita amakulu singa akuyita ku mukolo nga gwakubiri gwakusatu gwakuna olina obuyinza obutagenda okkiriza obutagenda nogamba nti ndi bize sijja kusobola kujja oba nja kujja n'otajja niye ogusooka wa excuse yo mangu oba jangu kubanga haqu lmusilimu ala lmusilimin ekyo kyekimu ku bivunaanwa by'omusiraamu ku musiraamu munne byakubanja eyo haqi ye akuyise kwakiika akuyise nga awasa tolabiseeku ate wayogedde naye nno waliyo n'obukakuliza obulala akokubiri ayakuna adda'i musiliman kibeera wajibu okugenda ku mukolo gwe bakuyiseeko singa akuyise abeera musiraamu bwateba musiraamu kiba mustahabu kigwana nam musiraamu muno waba kuyise ku mukolo guba wajibu oba okakatibwako gugendako bwaba si musiraamu kigwana ogugendako kiba tekikakatako nti kirimu ebyo ebikufunyisa n'omusango singa oba nga tobigenze kako okusatu ayuayinahu adda'i bidda'wa kwe kubanga akwawudde okwawulamu mu balala kati singa olajjao nagamba nti bannange ewange naye omukolo mbayise awukizibwa obutajja kubanga yayise ffenna naye singa kugamba nti hajibudala kuyise ku mbaga abakwawudde mu balala eyo nno enkola abayudaaya bagiina nnyo kyolaba kuba kikaadi kula kikadi nakikuwa bwati kuliko n'amanyago ne famiry yo nabo bayise obulusayise gwe n'omukyalawo kwe kwawulamu singa bagenye nti ngawe muli wano naye omukole wange mujje osobola okuleeta excuse n'otajja nowebulankanya naye kasita kwawulamu tihaji gundi seeka gundi suhaba gundi mbayise antakuna adda'i min ghairi alusat almuhajirina bilmasiya allazi yajibu hajiruhum okubanga akuyise ku mukolo tali mu bantu abajemera Allah tabaraka wa taala ababoolesa obuyeemu bwabwe kubanga mushariya omuntu akola amazambi nga agoolesa ayawukana n'akola amazambi nga yeekweka era kibi nnyo okwolesa ezzambi lyo wadde gonna mazambi niye okulyolesa kibi oli agandize sitya sheikh ntya allah lwaki ngambo nekweka olwokuba ansanze n'omukazi sijja kwekweka ntya allah siti oyo oyo aba amaze okuvunda omutima era kibi nnyo okwolesa ezambi
gonna gaba mazambi akwese n'ayolesezza, niye ate ono ayolesezza ali mu kategori mbi nnyo. Kiba kiraga nti omutima gwafa takyayinamu na kafa nsonyi. Olwoba nga tokyayina nsonyi, mmanya buli kikyamu kyonna osobola okukikola kubanga tolina nsonyi. Niyona ekimuleetera okuba nti alikweka nsonyi zino, banandaba tya n'ekirevu kyange kino nga nze nkoze bino, kanneekweke. Kibi nnyo okukolesa ezambi. Mukolesa ezambi mulimu categories, mulimu okulyolesa ng'onyumya, awo kujamini tugenda mu dance mbalabe makeyo nga banyumya kujamini, ali mu hirami mwesibye muli mikolo gya mizizo, mwina we musuze anyumiza bazeyi banne, ate gwe wali obeera saidi ki nalimbera yuti nga sakulanga mu ndongo y'egindi nibaga nti abaye musirike tuli mu mizizo. Omulala yayimuka namu n'abalagamu bwe bazinanga dansi waku n'abalagamu mumusanze obuzibu bw'amaanyi, obulwadde balemeseza okucyakala, ffe twakyakala nga twali bulwadde. Naye kati mwe olwogera bw'otyo olowooza bulwadde, olwogera bw'otyo olowooza bulwadde. Ekyo kye kimu kubiraga nti omuntu oyo ayolesa amazambi ge. Okwolesa amazambi kulimu emiteeko, oliwo okuba nti oliya yeenyumya, naye wabaawo okuba oli nga yege nnyini ataaga balaga teyeekweka. Omuntu wakuyita ku mukolo ng'ali mu kategori zino ebbiri, tokkirizibwa kugenda ku mukolo gwe, kubanga ekisooka oyo kiri wajibu okumusenguka. Oyo kiri wajibu okakatibwako kubanga omusenguka yeenyumya amazambi. Shariya yaffe y'obuyisiraamu tewaliyo kawaayiro n'akamu okkiriza kwogera zambi lyewali okoze mu bulamu bwo ng'olibuulira kitonde kinno. Ebyo gendo bitotole Allah mu tauba zo ng'oli mu kwenenya. Kabeseka Sudaisi, kabimufuti wa Saudi Arabia, betumanyi abamanyi abamanyi, tubamubuulira zambi lyo. Yagenda odikusonyiwa. Fesina asonyiwa mazambi zijye enzikiriza endala, balina abasonyiwa mazambi bogenda mu kyaki eyo waliwo bafaaza bagasonyiwa. Mpozi bwe oyagala yogende ezo mwezi enzikiriza, naye wano waffe taliiyo. Ezambi tolyogeranga. Lyogere ng'oli mu tauba. Abo majja nakudaga akaana ti oyo mwana nga omukulu naye manyi oyo ati oyo wasomero oyo nga sinakunankani kati ongamba byaki naga nti oyo waki wasomero nga sina byakuwasa kabonero kabi akyewaaniramu nootukana okukinyumya zambi mazambi amanene oli mukulinyumya ensobi yaliwo alhamdulillah tokkirizibwa kunyumya ti nze nali nnyenzeeko nze sendangako nze nali ŋŋenda kwenda naye nkoma ku mugo gw'entaana kiri haramu okubinyumya oba toyendangako oba wali oyenzeeko oba wali obulayo katono tewali n'ekimu ky'obulira muntu bibiri wakati wo ne Allah. Kati ono gw'ogamba nti no wayendako Allah yakubikira abayita amanyi ate naye omugambi tagenda kukuyambako ku zambi. Ono gw'ogamba nti notoyendangako olw'okuba nti omulembe gwaliko muono nefaagiraga nti wetukuza wetukuza tukuza kituyite nabbi yeeragalagamba otayendanga igwe era oli bwakikubuuza ngaomugamba nti eddiini yange tenzikiriza kunyumya gaboozi ago muleete emboozi endala wakiri munyumya mwasi eno oba bukya ne bukya naye nga tumuzzaawo okutandika kwogera ti ati kakati awo nze ku siniya 4 waliwo akawala kenagira bakaitanga naiti ate nenkasuula ate nengwa ku loozi mubanyumi tekikkirizibwa mu shariya. Oba shali kibaddewo nonya tauba ogenda kukulira tauba bwe kibanga tekibanga wo okyayina omukisa bwe kiba tekibanga wo okyayina omukisa leka gujja ajamya olabule omulabe wo shaitan kubanga abanyi batulaga nti bw'ogamba nti nze sendangako ntandika n'okunyumiza abantu bakutuulira meeting shaitan zituula akasajja katandise n'okunyumiza abalala kati nga bakutumira shaitaani erina ranka ez'owaggulu ezaliwo ku mirembe gy'abannabbi ezalabadde abalina imaani waliwo shaitaani ezaliwo ku mirembe gy'abayima mukyafe nebalabako nga imaani ekoma eri mubire kati gwoyinamu kakiggwe mu imaani era batume ewuubamu lumweti
ogwokubiri ngaoli wansi tulifena kubanga zola yaziwa ziwangala ebbanga ddene eyalibako ku imamu Shafe mirembe egyo waliwo abasajja bannaddiini bakakongoliro nga tebakubikako kifuba yabalabako kati ng'ogireeta ku mulembe guno nti ejje mu fieldi ebeko beebuzaabuza emikisa gy'okumega giba mingi ekisooka bano bennyini bonyumiza bagenda kuŋŋoola mu bwetukuza tebajja bikkiriza ekyo bwekimala waliwo ate byeweggulira byotajja kusobola eyo embeera tebaginyumya abanaddala bavubuka oba imaamu gw'oyogera naye tobimugamba ebyo biri wakati wo ne Allahu tabaraka wa taala kola tauba zo akawairo kaliyo akakkiriza okunyumya omulimu gwali okoze kali ku mirimu mirungi ate nako katono si buli wamu nga hadithi ya banu Israel thalatha abagenda mumpo abali begamye mu mpoko enkuba netonya olwazi ne lujibika nga bali mu buzibu buli omanyi n'okwogerayo omulimu gumu omunungi gwe yali akoze Allah atusese tuli olwazi lunene tosobola kulusindika kuvaawo so si buli kaseera nze nazimba omuzikiti nze nakola kino nze nakola kino ate era abamanyi batwewaza bw'okolanga omulimu omulungi nga munene weegenderezanga nnyo ba mukatyabaga kubanga gwandi sparking ogenda mu muliro osobola okukola omulimu gw'omulungi munene guliko empeera nyingi ne gukutwaza mu muliro oli ayinza okuzimba masigiri ng'eno nga teryamuyambyeko buli kimu n'akiteekamu n'agayaala anti buli asaalira omunfunako empeera gugenda kugwa kati ogwo buli alinnyamu nfunako era abo mu Asia Asian countries balabikayo nnyo akola omulimu gwe nga mulungi nnyo gwa bbeeyi basi omusanga atudde wali ku katebe anywa kacyayi mugenda kusala magalibi mumuyitako wali ku katebe tihaji tugende tusala atenze nkyasaala ddaba masigiri yonna ejjudde yonna ekubyeko buli ali awo mulinako ogwo si ekyo beta jahannama yasulawunaha tetuganye ofuna empeera naye kati eswali zizani ageno zisaala ate weegenderezanga nnyo ng'okoze omulimu omulungi omunene gutera okuzaala ate sheitaani erinnyo okwo neekusiketi nga tokyalaba nagyolaga gwakwegendereza nnyo bangi nnyo babuze lwa mirimu mirungi ate nga minene nga ate mulungi muzibu neguzaala ebizibu abadde akeera mu jamaa atakyakeera bulokuba yakola omulimu omunene ogw'amaanyi abadde atulako mu ddalasa atakyatuula mbu yakola omulimu omunene ogw'amaanyi bwati agenda anafuwa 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 nobwabadde asigaza bwennyini butono n'amazambi bwegali lwakuba tetugakubiriza abantu okugagwamu omuntu asobola ogwamu zambi eddene ate nerimuleeta okugenda mu jjana nasinzira ku zambi eri bwati nalinnyo okwo n'ayolekera ejjana omuntu agwa mu zambi n'atya n'atya nnyo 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 n'anoonya engeri gyakolamu tawuba nga buli ibada gyakwata kale ate emala kusaala kiro kusiiba kusaddaaka kuyamba byonna ngala buli kyakolako kinafu ku zambi lyakoze buli kyakolako kiwewuka ku zambi liri n'awangaalira eyo mpaka kufa owekitiibwa Hassan al Basar rahimahullah omu kuba bamanyi ba umeeno abalina ebiranki ezowaggulu bamuzaala Iraka muna Iraq ali mu kifo kyakubiri mu batabe abalabako ku basaba bannabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ali mu rank ekifo kye kyakubiri nga bwolaba nti abu umaru bin al-Khattabi radiyallahu anhu mu basaba bannabi wakubiri ate Hassan al-Basri mu batabe ye wakubiri Uwaisa al-Qaruni yabakulembera omuyamani oba abasaudi bali lidabo mubiseera ebyo simanyi bwe tuva eyamani tusala ate ne tugenda wa Iraq Hassan al-Basar mu kisa emu yali atambula nasanga omuzeeyi nga atamidde musajja mukulu myaka nga 7 atagala
abamuyitako namuga omutamivu naga sheikh assalamu alaikum mutamivu namuga nti wa alaikum assalam babanga basajja bagezi mukola dawa kubanga omusalafu wano ayinza omukubi onsamba geroyo ani gotori assalamu gotamidde munyome dini zabannamu niye muga nti wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh nayimirira nambuzo oli musilamu yeye ate singa sibadde musilamu wandize musalamu ya nkumanya olisomesa mudalasa namuga nti mu lugendo olwo lwotambula gyolaga akaseera akabula yotuuke gyolaga katono yali akozesa ngero ti bwenkutunulako bwe nti olugendo onotera okutuuka gyolaga amakulu ontera okufa naye ngaoli bwotyo otuuke wa Allah ngaoli bwotyo yeyali atamidde omwenge ne gumwamuka ekigambo kyasukka obuzito ekigambo kyamusukkako obuzito omwenge ne gumuggwako omutamivu namugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ani ayogera lujuju lujuju yakolaki kati gwe yali aguddeko yali mugezi nnyo kubanga yali mukozi wa daawa akwata ebintu empola namugeye ekigambo ekimanyi kyekitegeeza tya kyogedde bwogezi bali iraaka namugeye kitegeeza nti ana lillahi abdu wa ana ilaihi raja nze wa allah ndi muddu era wa allah gyengenda okudda bwotyo bwogenda okuddayo ogenda okuddayo ngaofaanana bwotyo omusajja yatya waliwo ebigambibwa omwana adamu nga biva mu mutima ebiseera ebisinga buli weyogamba munne ebigambo byo nga biva ku mutima gwo bitera okuba omutima gwe naye gwe kenyi oba obimugamba nga obijja mu bbanga naye obikoma muki naye sheikh ebigambo yali abijja ku mutima ng'alumirirwa omusajja ono ku myaka gy'alimu anaatera okufa agende wa allah nga takoze tawuba akyali mu birabo bya mwenge ekyaddako awo sheikh nayagala agende muzeeyi namukwata namugamba nyamba nkoze magezi ki kati olugendo lwange kituufu myaka gimpeddeko sayo nange namukabuli namugamba tajitahid fima baqiya yugfaru laka fima mabwa allah okumanya wakitiibwa akakaseera k'obuzaayo katono okugenda osobola okunyiikira biri byonna nabikusonyiwa emyaka gyonna gyomaze mu birabo nakolaki naye namugamba nti singa ogayala mwaka akabulayo ako akaseera kagenda kukubya emiggo n'ebyayita byonna babikusabe sheikh nagenda kati waita ekiseera abaddamu okuyitaawo wenyini sheikh hasan al basar asanga abantu bakuŋŋaanye nabuuza kiki nti omuzeeyi waawe yafudde n'akyama nasangawo batamivu bangi kubanga yali muki kubanga era omutamivu bwafa batamivu bakolaki bebajjaawo naye nga bagamba eki nti waafiiridde ate takyajja mu birabo bbanga enaku bbanga ino lina tukyamulaba abadde yava mu beekinywi era tumuyambye obuyambi okujja wano bwe yasemberera ab'eŋŋanda n'asaba labe ku mayiti agenda okulaba nga ye muzeeyo oli emabega gwe yagamba ebigambo abooluganda bamugamba nti adde yakava makka kukola hijja abadde yakavawa makka kati bagamba nti omuzeeyo ono yanoonya ibada gyakola awo emusonyisa amazambi gali nga tagiraba allah namusaasira nga sizoni ya hijja yali etuuse naga kangende ku hijja nsabireyo allah wange ayinza okunsonyiwa era olwadda bwati mu hijja safaari naye hasan al basri yamugamba nti olugendo lwo notera okutuuka gy'olaga obuzayo katono siga nti yali alimu lghaibi tyamanye ebyekwese nti ono muzeeyi anatera okufa ye yalabe kusinira ku myaka nsanvu tuyinza kubanga wabiri asobola okufa naye essubi liba liki liwanvumu naye owensanvu essubi lye liba limpi era mu bigambo ebyo tuyigamu enkola ya daawa si kwanguyiriza kubanga singa yamuma salaamu oba yagana ogiddamu salaamu ye oba tiyamuwuliriza naye akaseera ke yamuwa allah yamuyisizaako obulungamu omusajja nava mu birabo by'omwenge agenda okufa nga amaze okuva erya zeeni katumale okwazina insha allahu tabaraka wa taala la wabihi nastainun wabaat
oyowekitiibwa Hassan al-Basr rahimahullah muzito nnyo tagambikako, genda omusomeko omweyongeze insha allah. Bwogenda mu Google mu Wikipedia bajja mukuleetera mu Lungereza bamukuweko ebimukwatako Hassan al-Basr, wamanyi nnyo mu umma yaffe ey'Obuisiraamu, mpagirwaga. Kale omuntu yenna nga amazambi ayolesa mazambi ge mu kunyumya mu gakola, bakuyita ku mukolo gwe togenda, kubanga era osuubirayo kiki eyo ogenda gusuubira nti gugenda kufaanana gutya. Akawakulizaako okutaanu, alla takuuna fil waliima munkaran kal khamru wa aghaani wa mazamiiri, kwe kubanga ku mukolo kwe bakuyise tekuliko byawukana na shariya ng'omwenge, ebidongo, ebivuga, enyambala y'abakyala embi, ikhtilat, entuula y'abaami n'abakyala, kasavu kanyama, nga bumanyi era shariya bweyigiriza. Omukolo gwonna oba gukuyiseeko oba gwa mbaga oba gwa aqiqa, n'emirala gye twayogera egikkirizwa mu shariya, ng'okimanyi nti kuliko ekimu ku bino, neba kyupa emu yokka nga ya mwenge yeeriko, oba tokkirizibwa kwanukula mulango ogwo gwe baba bakuyise, oba kuliko ebidongo, nga kuliko ebivuga, kuliko abayimbi webali tebaliwo, kubanga oluusi babaleeta bennyini nga wali oluusi meta busiddi, abakyala bambadde obukunya. Wegiwetegereze nnyo ku mikolo ogibaako obuzibu bungi, kubanga abakyala esooka betyuninga nnyo, nga tuyinza kakasa nti yoyo bulijjo gwe mmanyi nakigudde, besiga ebintu bingi nnyo n'akyuka. Era abaami abasinga ku mikolo baba nnyo ku bunkenke, olw'ensonga nti abakyala beekolako nnyo, buli mukyala gw'otunulako abawanjawulo. Ate mu biseera mu gaapu ng'ezo bwezityo, shaitaan tatemya nakutemya, kubanga manyawo walina okukolera diiru ze zonna ne ziyitamu. Naam, omukolo oguliko ebintu ng'ebyo, entuula si nnungi, batabisa abakyala n'abaami, abakyala abamu beebisaala tebeebise, kuliko ebidongodongo, kuliko ebivuga, kuliko omwenge, omusiraamu tagugendako. Omusiraamu takukola ki? Naye omukolo ogwatagendako nga gwa busiraamu, kubanga ate muliraanwa wajja kuyita nga yepita, tujja mugamba bino bikolewe, ate nga muliraanwawo niye akuyise mukolo gwa haji, haji Abdallah wafumbiza muwala we, ojja otulawo n'ekirevu kyaffe, abaana abawala bajjawo ne beemulamula ne beemulamula ne bawemula, kubanga ebikolo ebyo birimu obuwemu, ebyobuwemu bingi. Basajja bakulu baba batuddawo bajjajja nga bakimanyi nti abaana bebakola biwemula, naye sheitaani tekkiriza bantu abo kukitegeera nti ebyo bakola bya buwemu, era nitunyumirwa nnyo. Walokuba waliwo ebintu ebitasoboka, naye kiringa kisoboka nga Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu asobola okuddako, najja tugwako nga tuli ku mbaga ng'eyo, buli alina enkofiira, buli alina ekirevu abikujjako n'abitwala, asobola okufaana n'abantu abali mu kifo ekyo. Bandi mukanzi byonna mumpe ebintu byaffe tubitwale, mwe musobole okutuula awo mufaanane abo, nze n'otuteeka mu kibooko. Naam, amataali tulina yolekewa amataali, nze ngenda kuwa formula esembayo ku mataali ku saide yange nze nganze. Amataali shariya gakkiriza, naye shariya gekkiriza sige gano gebakuba wano. Naam, nga bwolaba nti tulina liigi y'omupiira e Uganda, naye n'abazungu beto bweri, bino byekola ki? Byefaananyiriza nga biriwa, bali kye bakola kirala nnyo ku kyaffe. Tunze na kugula baguno ogwaffe balinga bakuba ebigo, timuli art, timuli kantu kono, timuli tewali n'ekimu kirimu ng'oggyeko amaanyi n'okwetomera ng'ensolo. Kaakati ekifaananyi kye nkuwadde ku biri kyoboza ku maki, gali amataali shariya gekkiriza malala nnyo ku gano ffe ge tukuba wano, lwakuba byafaanaganya amannya nti mataali. Nga bwolaba nti eno super liigi, simanyi liigi, ne bali balina liigi ya mupiira, naye nga byebimu.
omuzannyo omu sente zaafuna eri bonna bonna bwe bagatta tebazifuna naye bonna tirimu zonna eziwano bonna ne bakooki teri azifuna. Kati amataali gakkirizibwa bwe tuba tufunye omukisa tuligwogerako insha Allah mu bugazi bwago naye nga sigo ego yensonga lwaki vidiyo Paulo tegakuba olw'ensonga nti gebakkiriza sigo ego kiko ekyo mulimu ensobi nnyingi zetukola soko lusumulula ettaali bajati nga bayimuka atandika kunyeenyamu kugaliba enjole niye anyeenya abaami batudde wali omukyala niwe batanyenyeza kugaliba enjole akosa omutima gwo olwanyeenyamu eyo ebashariya ya busiraamu eyo atudde butuuza wo talina kyayogedde n'omuntu nako bw'oti akukuba omutima kati abenga azinamu katono bwati ebirowoozo manyi gyebikoma eyo si shariya ya busiraamu kubanga ettaali oluvuga fe olonno ng'osanze kubalina ku ddiini abaami bali eri abakyala baliwa eddiro liri wakati kati abagenda okunyenya kugaliba enjole bajjawa wakati nga bayimuka bajati nga basumula abahaja ebiseera ebisinga tebavaayo yatula kwetegereza ati kati embaga bwe bange ekuyitiddwako nga kuliko ekitamwa nam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yali annyonnyola ebigambo bya Imam Ahmad Abun Hanbal rahimahullah bombiriri bano teri yalaba ku munne kubanga Imam Ahmad Abun Hanbal bamuzala 1064 e Baghdad ate Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bamuzala 1661 e Syria mu Damascus wakati waliwo emyaka emeka ku 1064 ne 1661 jabuzaali bazaala gye bazaalibwa waliwo emyaka emekaawo emyaka 1240 n'okusoba naye Imam Ahmad yali ayogera ebigambo bino naga nti bwe bakuyitanga bwogendanga ku mbaga n'olabawo ekitamwa giveeko ddeyo naye bwogendanga okuziika muno n'olabawo ekitamwa toddangayo beerawo. Oyo Ahmad Abun Hanbal musajja muna Iraq bwogenda ku mbaga n'olaba ekitamu ekyawukana eddiini yo vaawo genda bwogenda okuziika munne yafudde n'osangawo ebyawukana ne shariya tovangawo sigalawo. Imam Ahmad anaafa n'agenda newaita emyaka gye yemugambye nga 4 nezireetawo ekitiibwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah 1661 Damascus najja nannyonnyola ebigambo ebyo naga nti yali ategeeza lwaki ku mbaga yagamba nti vaawo ogende kubanga akoze ensobi waali mulamu ojja munyonyola lwaki wava ku mbaga ye ate wali ku mufu ensobi abagikoze taba mufu omufu si yabakoze ensobi eyo bana balambi abakoze eki gwe sigalawo otuukirize munno omuziika oba mukwano gwo oba wabadde mukola naye bizinesi patana beerawo omuziika eyo ensobi si yiye bana balami bakoze eki hatta naga ne oba yagiwandika mu kiraamu kubanga oba yagiwandika mu kiraamu bagee nti byonna ebiri mu kiraamu tubikola lwaki temubikyusiza gwe beerawo omuziika eye abamanyi Allah yabawa babanga ba luganda oli yabyogera myaka mirala n'afa eyabitunyonyola mulala olw'ensonga nti ono talina buyinza ku kino ate ono alina obuyinza wa Imam Ahmad Bun Hanbal ulira mu myaka gyatu yali musajja wamanyi nnyo mu ddiini mu kusoma irimu mu kutegera eddiini yaffe emyaka gyayogereramu ku mbaga eziriko ebitamu ebyawukana ne shariya giveeko otambula ogende nga tebaiti banafulumyayo negiita nemuyaita enafulumwa wadde piano mu myaka egyo gyayogereramu ebitamwa ng'endongo ebitamwa ng'ennyambala ebitamwa ng'ebyokunywa ebitamwa ng'entuula ebitamwa ng'abo aboogezi b'okumikola bamu bamanyi okumokkola bamukkolera mu ngero bawa ekigambo kyenkana Kampala bwe kiti naye nga kiri mu lugero n'ebigambo ebifaanagana bwe bityo
ebiyinza okubaako omukolo nga shariya ebigaana. Bw'oba okitegeddeko nga tonajja, asigaddeyo yasinga n'atajja, bw'oba okiguddeko bugwi awo, waliwo oyinza okigwako ngaolina authority ekikyusa, yinza okuba mbaga ya mutoowo ng'olinawo eddoboozi, yinza okuba ya sisita wo olinawo eddoboozi, bw'oba olinawo eddoboozi kikyuse. Bw'oba tolinawo ddoboozi, vaawo ogende. Bino ebigambo tujja kwogera byaffe bitusanyusa, tetuli wano kwogera bitusanyusa, twogera byawandiikibwa mu bitabo. Wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Tujja kubanga tutandikira awo wiiki ejja, era nga tusuubira okuba nti ndowooza wiiki ejja egy'okusembayo, omulundi gwe tunaddamu okusinkana tujja kuba tugenda mu mwezi gwa kwogera ku mwezi gwa Ramadan.